nyabo erinya nze ya Godfrey nga ndi ankola nga assistant engineer wano ku ATC. So project jeni nawo leero tugenda zimba rain water vest tank nga tukozesa obuchupa bwa plastic. So wetu tugenda okukola kigenda tuyambako okukendeeza obungi bw'obuchupa bwe tusaasaanya buli we tugula ebintu bikasuka biki naye kakati tugenda kubaako engeri gye tubuyiiza engeri gye tubukola ki gye tuyinza obukozesaamu mu kuzimba. Girlfriend,